okusomozebwa okusooka kwe kuba nti langi yali njawufu bwe bituuka yaba boyfriend yakufumbirwa ekyo kyali nnyo nnyo roadblock nga y'amaanyi njagala otwaleko ku famire yo nga dokita famire yo yeriwa eryetya muli bameka baana bameka kutwalisa wamu nafumbirwa wamwami bwebita Dan Kigozi yaliko enginiya yaliko ne minisita wa waksi then natandika okuddukanya ne pepsicola unfortunately nafa mu 1994 nga n'abaana bakyali bato ddala nensigala n'abaana baana nafuna basatu nina abalenzi babiri n'omuwala omu mulenzi omukulu nga tonagenda wala dokita mu kufa kw'omwami kuno kubanga watugambye it was a sudden death postmortem yagamba ki yagamba yafuna embolus ekyamuliko nga anywa sigala that was one possibility ekirala bwe yali omuto yali mutono nnyo nnyo kugamba sandigambye nti yali munene naye nga he was a bit bigger yeah naye nga cause really it was yewandiise embolus okujja negenda mu veini y'omutima akola postmortem ekyo kyali very clear kiki ekimusse naye nga teyalina history ya bulwadde at all in fact nga agenda frequently n'akola eyo medical test ne bamukebera yenna ne batamusanga covid kingi nnyo n'olwekyo it was a surprise tugende maaso abaana abaana nina basatu tutandikire kugwe mmanyi yasembayo buto yazaalibwa Nairobi enavyo yasoma communications and public relations ICT and communications na South Africa gye yamalira nakomawo wano naye nga yatandika dda okubeera mu hip hop wamuzaalira Nairobi yes lwetwakiseera ekyo Obote 2 yazaalibwa e Nairobi ne tudda wano nga muto ddala yes wa kitaawe wafiira ng'ali just 11 years nemusigaza ne banne ne mbasomesa tekyali kyangu era kwe kulaba kola ku UIA kampuni yaffe yali nto nga really tekola sente nyingi nnyo nayo naye nga ate buli sente gyetukola yeetagisibwa kuza kampuni waliwo lwolina newejjamu n'ogaa nti awo kwe kufuna ate omulimu ogwo gwaki gwa UIA gwe gwanyamba okubayisaamu kubamu namala emyaka 12 mu UIA abaana ne basobola okusoma ne batuuka wala ddala bulungi awo nga ne kampuni ate naye bwetandika okutandika okukola ku sente navyo tugambye asomera Nairobi yasinga kusomera Nairobi South Africa lwaki tasomera Uganda yasomerako Mwaga Kani wane Uganda yali amanyidde international at that time wana international teyaliiwo system ninjagala agisigalemu ekyamuyamba okugenda South Africa yali asobola okugenda e Bulaaya naye nga siyina sente sister we ng'asoma medicine e Bulaaya sente ziba nyingi nnyo kati South Africa wali cheapa naye ate ye kyeyafunayo yafunayo hip hop South Africa already yagenda naye naye bw'atuuka eri n'asanga nga w'amaanyi nnyo e South Africa n'asobola okubeera popular ne South Africa ate ng'azannya ne basketball he was okay South Africa nayinayo ne mikwano gye baagenze nabo okuvaeni omanyi bangi navyo bamwogerako luzungu lwe bangi beebuuza navyo yakulira wa era bamulaba abasinga bagano mu Amerika ano muki okutwaliza wamu luno oluzungu alujja South Africa yes wano yaliwo katono emyaka nge esatu nga muto ddala mu nasare gye yabeerera wano naye yasomera nnyo Kenya yanga yeyo nga bakozesa luzungu oluganda nebalwerabira then n'agenda South Africa n'alyoka akomawo wano mu Luganda yes nga aluwulira naye problemu y'okulwogera bonna basatu gwe maami ka abaana obwogerera lulimi ki
Eka. Kuba. Ogera Oluganda. Naye kati ntandise n'abazzukulu nabo nwana nabo. Bwanga bwayogera Oluganda. Mm. Alabanga olumusesa n'omusesa. Alwana nalo. Alwana nalo. Oluganda omanyisi lwangu. Mm. Tulaba ffenga olwangu lwakuba twakula nalwo. Okay. Mm, ndaba n'abazzukulu nabo balwana nalwo. Balwana nalwo. Balwana nalwo. Eka mwogera ki luzungu? Tugira Luganda. Kozi bwogera Luganda. Lwaki ate abazzukulu balwana n'Oluganda? Balwana nalwo. Kusomera nti bwogera luzungu. Okay. Ate bange lisinga lya kusomero. Lya kusomero. Mm. Ate bwe baddeeka era oluzungu buli omu alutegeera. Mm. Yeah, it's a problem. Na inga njagala nnyo bayiga Oluganda era tubeera tulwana. Okay. Kubanga nze ndaba lunyamba nnyo. Obeera Uganda. Ate tomanyi Luganda. What is that? Chochi making a sense na kama. Obeera Uganda, oli Muganda, naye olulimi tolumanyi. Tolumanyi. It's a challenge. It is. Yeah. Naye kakati waliwo lwe bamuteeka mu mawulire olwo banoonyayo bannayuganda abaamanya in every clan. Webaatandika okunaminga clan y'abefumbe mwalimu Nsibambi, Prime Minister wa Uganda, mwalimu J.B. Walusimbi, Prime Minister wa Buganda, ne Navio, owefumbe. Kagalenga, Oluganda nizo kwa talumanyi na ye, echo owefumbe, bwa abefumbe, bada vanchi, is okay. Neba mwogera ko. So Navio, oye Navio, ya asemba yobuto. Yes, na iye kwega iye chali interesting ye music we. Okuva senior one wa obata andi so kwega taka grupu, aka hip hop, wa clear cut. Bavudao, unfortunately, baba genze genze, bafunye award, South Africa, bafunye award ziye yo West Africa. Nyonyi baba twala nzenda baba linya nyonyi bagenda. Tetumuyamba. Tetu supporting njagala nyasome zenga nze omuntu wa bulijjo wa ne Uganda olaba bamutwa kuyimba naye simugana kubanga nokusoma asoma sinalaba yonti ovu kusoma kukoze eki akuganye no okusoma asoma asoma bulungi na navaawo bakoze oluyimba ne Juliana bafunye zi award tugamba kino kati na ekyatukola obubi ennyo era abazadde bannange bwe muba muyinayo abaana bali mu gurupu kaakati nga clear cut ndabayo eno gurupu waliwo ku blue 3 kaakati ndabayo B2C abazadde mbegayide ffe abaana ffe twabaawula abaana baali bakola ekyabwe bakyagala bali good at it bafuna wazi mwe mwayawula clear cut nga tetugenderedde oli omu bamutwala Germany omulala yagenda Canada nze owange mututte South Africa wano wasigadde obabiri kwegamba twakola bubi nnyo grupu nefa gwali musango gwaffe oba oli awo yanditambudde bulungi kuba yali etandise bulungi naye twagitta naye bwa ye yenyini agamba njagala kuyimba nedda sooka osome ngende South Africa nasoma nagenda mu university nasoma nga bwayimba eri ayimbirayo bwakomawo wano ne beegatta era ne gurupu yaabwe ne bayimba naye bwe yamala yagikwasa nze certificate. Certificate yo yiyo. Bwe yamala okusoma ICT wo. Wange. Namumpa bulambalamba era teyaddayo abalala bagamba njagala kusaba mulimu wano mpeereza ku certificate yange kopi yaayo nkolera mu bw'oti. Eyiye gye twagiteekera gye. Mwatereka buteresi. Mwatereka buteresi. N'agenda mu music wo. Tagisabangako. Naye ebirala kati ageza kukola business. Yes. Naye nga bwayimba n'okuyimba. Abalala baliwa. Abalala. Muwala wange musawo ye already yali Bulaaya kitaawe wafiira. Era kye kyanfubise nnyukola kino nakiri. Sobola okumulekayo medical school ye Bulaaya ye Nottingham. Si nyangu kufuna okuyingira mu kizibu. Kaakati ate nga mugezi agenda maaso bulungi. Ne musomesa n'amala. Ne woze wano nawali n'amala. Kati doctor yafumbirwa we Bulaaya eyo naye kati akolera Abu Dhabi. Okay. Abu Dhabi abasawo babasasula bulungi. Okay. Nyo okusinga e Bulaaya neki she's happy. Kabeerekaawo. Okay. Naye nandiyagadde nnyo gyakole ku bannayuganda. Akolereke emulago. Emulago ewamusomesa kubanga ffe twali bannayuganda. Ffe twamusomesa asomese wano mulungi nnyo mu kusomesa. Okay. Yeah. Akola intensive care leero corona
abadde muntu nnyo bebakolera ddala kubali obubi ennyinnyinnyi abakolona ekifuba nga tebassa bulungi. Omulezi omukulu yabadde akolera era waali wano yakolerako mu Uganda Telecom mu British Council yakola bya marketing ye Fred Njali. Tukola naye mu business endala ze tukola tulima tulima twagala kugenda mu construction tulina ebirala bye tukola ye ate naye nga yabitambuza bebasatu. Wewa Dr. Mumulira eyo family okutwaliza wamu nga nayo bwetambula nucleus na of course tulima mu family nene kitufu awo njagadde just kubuuzaako Dr. Kunsonge yoka okutwaliza wamu njagadde nnyo genda ko kusomozibwa Dr. Omanyi banji bwe bakulaba balowooza nti oyise kumukeeka okutuuka wuuli abasinga bwe balaba abantu abali ku level yo balowooza nti oh mwana w'omwami olina okusomozebwa kwonna kwoyinza okusharingako ne bannayuganda kwosobodde okubanga oyitamu mu bbanga lino lyonna. Okusomozebwa okusooka kwe kuba nti langi yali njawufu bwe bituuka yaba boyfriend yakufumbirwa ekyo kyali nnyo nnyo roadblock nga y'amaanyi nga ate ffe tunoonya langi ezo ennaku zino lwakuba ffe twaziteekawo ebiseera ebyo kyali kizibu yes famire nga ebeera very opposed era bw'omwami bw'ataba w'amaanyi oba omukyala ayinza okulemesebwa ekyo kimu ekyo naye kaakati nkiraba nti kyakyuka abantu bangi nnyo bali dino ekyalangi si kikulu saawa eno tekikyali kikulu era bawasiza all over the place namuno tribals nature tribe at that time kyali kyamaanyi kati tekikyali nnyo olaba abaana bawasa gye bawasa there's no problem nokutambuliramu katono kyali kiti ekikyo ekyange famire nga egamba lwaki otwala omuzungu omuzungu oba tebandikitutteko ffe twalina reputation mukyotala kanda kugamba nti naye owange musawo naye owange ali makerere twaliwo reputation eyo kubanga abaana babazaalanga just anyhow ate ne babasuula bataata abazungu nga bo baba bagenze oba abayindi baleseewo omwana ali mukyalo eyo byaliko kwegamba era byaliko naye nebeerabira kifo obulyawo fe abamu nze nga jjajjanga omu yaliwo n'alabirira abaana be n'abasomesa bulungi nyo basomera buddo basomera masomero malungi nebayo ffe nga we are slightly different kweyo reputation eyaliwo naye ndooza kati kyaggwawo ekyo bangi nnyo nnyo bwogenda mu masomero kati n'otunulira mu nursery school abaana balangi yange bayinza okusingamu n'obungi bangi nnyo ate oba abaana b'obuwala ennaku zino baagala basajja bazungu abaffe wano agamba yagenda nfuna omuzungu nzaale omwana omweru bo baagala kuzaala baana beeru nkiwulira era kakati kirungi ku baana baffe bazzukulu baffe bali at home tebalina tebajja kubeera n'eyo kuffe baggage gye twajja nayo ya ekisoomooza ekirala kwe kubeera omukyala of course kisoomooza every mukyala kisoomooza nnyo petriaki ekyali y'amaanyi nnyo kawukya yaffe ekyali y'abaami ffe nga tetusika tetufuna ttaka wega waliwo bwoba osomesa nga olina esente ntono osomesa abalenzi bebajja okukolakibajja kufumbirwa eri mu bika ebirala si bakulu ng'abalenzi ekyo kyali kikyaliwo naye of course mu famire yange nga bwe nkugambye tekyaliwo kubanga baali baagala nnyo omwana omuwala era bafuna omuyeka naye abalala definitely ebadde problem eyo ku mulimu waliwo emirimu gye baasalawo tegyo gy'abasajja nga bwombuuziza ku kya UIA lwaki okibuuziza lwakuba kyali rare kikyali rare era bakiwandiika nako nti omukyala eyasooka okukulira UIA ne URA nayo ng'owulira bw'ebeerayo omukyala nga kyakwewuunya
cha kogera ko KCCA akamanaika akatindoza kigenda kigwao maze okulaba nti abakyala actually basobola fe faba soka ondoza twawa twatwalaga nti tusobola n'olwekyo abaana baffe tebajja kubeera nnyo mu same gundi naye era tuzze tuzimenya zibayita glass ceilings nze chancellor ya soka mu Uganda wankumba university UIF kose tujogeddeko uma twaliyo babiri bode ya 220 ya 22 nga tulimu babiri yes at unfortunately munange naafa era nensigala mu nzekka tuzze tuzimenya mpola mpola bogundi ezo zebayita glass ceilings ate bwe tuzimenya abatugoberera bajja kijja kuba nkibanguyira bwoba waleka erinnya eddungi gwe tewabba gwe tewakola emirimu gyo bulungi kikola bulungi naye ne bakyala bannaffe twayita mu kiseera luli competition eno bwe tumala okompitingira abaami nga tugireeta ne mu birala ekyali kyekyali nnyo kwegaba olaba mukyala munno nga tomwagaliza bwe kyali ndowooza lwakyajja wano lwakyabeera nakusobola yes kaakati naye kaakati kikyaliwo olaba muwala munno bawala abato fenna tugezaako basika tugezaako okubasomesa okubabuulira fe betuyiseemu nga twagala bo baleme kuyitamu mu bintu bwe bityo fe betwayitamu n'olwekyo ekyo nakyo ebadde problemu y'amaanyi ndowooza to a certain extent ekyaliwo ka competition ako kikyangu kajjawo naye kagenda kavaawo abakyala bannaffe batwagaliza birungi era bwalaba wa gy'oli nze mbalaba abawala abato ayinza okudduka emisinda gye yeekuba eselfi nange nti lwaki nti nze nkwagala bwagazi you know for no reason naye akwagala tuyisemu bingi ebyo byebimu ndoza ku bizibu then okuyiga ku mulimu ekyenze ngave omusawo obusawo nalimbo manyi bulungi nabusoma naye bino ebirala byonna mbadde nzija kati ndi mulimi era kuyiga buto naye omanya nti okyasobola okuyiga kyekyo kye tuyinza okwogerako kyogamba nti ndifa sikyerabidde ekisinga obubi omwami wange okufa kyenalipsi of course after that nekitange yafa ne mama wange ebyondoza bibyandiba ne my brother my brothers bange actually nsigazaako omu ogiraba emyaka tugenzegenze naye nga okuluzinga abantu mikwano jjo kati it's a problem bweweza emyaka ngaegyaffe classmates leero corona kyatukoze abatute bangi nnyo mikwano gyaffe gyonna kaakati that is a problem the fact nti abantu bagenda bakufaako yes ekirungi olaba ku bazzukulu yeah that is such a blessing ate abazzukulu tulina bangi kubanga really the scenes akwogera ku nuclear family nina baganda bange nina abaana nina ba uncles bange nina ba in-laws abefumbe nabo bayitirivu bangi gye bali bakusanyusa nabo balabako bonna they are moving they are going places yes nekiba nti kwekyo owulira nga you are blessed okubeera ne family nene nnyo bwetyo ate nga bakolagana tukolagana Dr. Lee ayinza okubuuza n'agamba nti gwe mu bulamu bwo obw'eddembe kikyoba okola era kikyosinga okunyumirwa okutwaliza awamu sidipendinga ne ku myaka gye naliko nayagala nnyo emizannyo nze nazanyira Uganda mu mitendere etaano nazanyirako hockey junior hockey saamwagala eventually namuvaamu mangu bakuba amagulu aluma then nenzanya tennis ntambula ensingi tambudde kyekirala kyenneenyumiriza ebintu bino ngaobizanya ku national level nazanya tennis nze junior champion nze women's champion for a while nenzanya table tennis nga kiva ku kiki kyenkola kugamba mu medical school tosobola kuzanya tennis kubanga muvaayo saawa emu wotuukira mu university nga saawa bbiri n'olwekyo nga tosobola kuzanya guli omuzanyo gwe awo nga nkyuka nga ntandika kuzanya table tennis baatuweereza coach omu china nitutambula ensi
genze Ghana, genze mm-hmm. Egypt, genze mm-hmm. Russia, mm-hmm. Mizanyo. Okay. Nafuga nge pichi pichi. Mm-hmm. Baganda wanga bafuge pichi pichi. Bwaba yo mchala janga bayina okumpita. Okay. Tetusemba nga Uganda gwe jangu oja kusinga. Hey. Lwachine sempaka. Hey, nafuga nge pichi. Ngate nsinga lwa kubanze e pichi pichi njivuga on a day to day. Mm-hmm. Na nine pichi. Ojimanyi. E yange si ya mpaka. Mm. Na ye every day so mm. nga jimanyi bulungi okay. era nga nkola bulungi Uganda ne tusinga neza abakyala okay. eza abaami olusi ne tusinga olusi mm. ne batusinga okay. baganda bange nga bo bali muza abaami mm. then kye nasemba yo muzanyo gwe nasemba okuzanya era problem eyo ya time mm. tennis yaitaga essaawa nyingi sizina nina abaana awo nenzira mu squash okay. era ne representing ake Uganda twagenda ke Zambia eyo tuzanya mu Uganda team Okay. Siroza nti eriyo omuntu omulala azanye sports ziri different nganze era oli ayinza okubuuza nti wali jesi laki oba wali okola bulungi nnyo ng'ozanya bulungi nnyo emizannyo gye oba abaali bazanya baali batono y'ensonga lwaki wasobola okubanga ebintu bino byenyigiramu byonna byonna ndoza bituufu up to a certain point naye okuba nti abawala baabanga batono in the various games echo chimu okubanti fetwa in advantage nge guys twa ino musomesa anga tufunira the best coaches kagani mubanga buli chokoze go chikola bulungi table tennis ne mfuna Chinese coach naye of course okumufuna nganze munonya ndi makerere kagangani namweche echagala okuyiga buli chenkola nandi yagadde nchikole bulungi nereche chigambo chokusoma echo nga kiri kiga sports nezibere ezo so bya mizanyo family ne mama wonga akuliko akusupporting mama wange nga ayagala emizanyo erango mugoba bugobi kuba atasobola butawogana tennis tali mu kuwogana temuli bayina okusirika nga bwe muzanya ben ku end yizo kuwogana mama wange nga ateka okuba enduulu kwegamba making sure simubuulira ti eriyo tennis ajja kujja nswaza akuba enduulu Yes, sports season twazaagala nnyo of course bwetuka mu myaka gine gye ndiko ekyo ng'osooka okiteeka wabbali njagala nnyo okusoma ebitabo fiction stories kyekimu ne firimu ebyo binyumira nnyo era n'okutuusa kati byonna nkyabyagala abazzukulu bansanyusa family nsanyusa abaana bange ekyo nakyo is another thing I enjoy business anyumidde actually I must say that Yes, kubanga kisoka yali wa kuyiga. Okay. Yali wa kuyiga ne kuwa challenge kino kimanyi kiri. Yali wa kuyiga no muyiga no munyumirwa no mufunamu. Ate ne nsobola mukola. Oy wow. Ne nsobola na awe nafunira ne nationalism eno jeni nakati. Anything Ugandan njagala kibere kirungi. Okay. Era kusanga nga nze mvume ekintu e Uganda. Obononyeza nnyo. Naye nga nakijja ku mulimu. So oli wa bub. Ndi wa bubu nze promote na promoting Uganda emyaka 12 na endoza nasinga ku promoting wange kubanga nze tena mwagala ne mususaawo yes kakati ndi so nationalistic mupira Uganda cranes fetuliyo pitch pitch fetuliyo anything Ugandan okay then mu business of course abo bevange bantu bange okay ba investor bange era nokutusa kati bonna ba investor bange Oyogedde ebintu bingi nina kye sinnawulira ng'omuscout kubanga kye kimu ku ebyo bye mmanyi buli lwe boogera ku Dr. Maggie Kigozi ensonga eyo evaayo nnyo ensonga y'obuscout eno yo ogitandika okugitandika sinze omwami wange omwami wange ayagala obuscout n'obulamu bwe bwonna tugenda okampinga ffenna n'atutwala biki kwegamba ye yali wood badge holder yakifuna alina mu S5 ekitatera kulabika nga ayagala of scout kakati wagenda okufiira nsisali mu scout fe twalina ba guide ku myaka gyaffe aba scout nga bali mu boys only girl guide hani girl guides kakati girl guides zize teyantwalira nnyo budde samwagala naye omwami wange bwafa aba scout balina engeri gye bakwata ne bagaana okuta then olabanga kye bakola kirungi nnyo okutwala obwana obuto n'ofuna ba citizens abalungi
abayamba abali community oriented abali independent aba you know mwana omuscout asanyusa nnyo ayamba babanga babasomesa omwoyo gwegwanga ogweganga ogwabantu kitufu petitism kakati nabagala nnyo nange era bebankwata bantaddemu bakuwa emirimu balina engeri gye bakuwa emirimu obaawo nebasooka ne bampa conference baali bagenda kukola conference gwe mulimu gwe nasooka okufuna nze na hostinga Africa Scout Conference mukono nze nakola emirimu gyonna nze nalabiriranga sente vaawo treasurer bwovaawo notambula chief commissioner kakati nze chief scout wa Uganda nkyala era asokoze ki asoose glass ceiling good day nze Africa Scout Foundation ya Africa yonna nze chair of Africa Scout Foundation naye nga really ekikusanyusa mu ba scout be baana baffe era okikola lw'abaana abajja okuva wano bukaabu gye bakule baveemu abantu abalungi abakolera eggwanga ate okukigattako bwengerina mu UIA kwe kugattako entrepreneurship okuba encouraging okutandikawo businesses zaabwe oka encouraging buli mu Uganda nawe beera investor kubanga investor asobola okubeera omutono bwati oba omunene bonna ababeere ba investors ekyo nakyo nekigatta ne mu scout scout baffe bayamba nnyo naye oyamba nga naawe olinamu essente mu nsawo kakati naffe tugezeeko okombayininga nabo babeekolera egyabwe batandike business zaabwe basobole ddala okuyamba mu ngeri ennene okusinga nembi combining then abakyala tewerabira abakyala abakyala nabayingira mu late nze kubanga saayina problems nze saayina mutawaana abasajja mbategeera bulungi nnyo kuba nakula nabo nazanyanga nabo nga siyina problems bakyala banange ze bafacinga nazitegeera much later era kinswaza nnyo nti okuva nga ndi muto saayambanga muntu gwe bayita muwala saakiwuliranga nti I should do something for them. No, saakimanya. Nakimanya very late. Naye bwe nkimanya. Nze nsooka wali ku by'abakyala era bw'olowooza ku by'abakyala. Buli muntu alowooza ku nze kubanga tusomesa, tulina NGOs, nze UN, nze SDG 5 Ambassador owa United Nations, wano mu Uganda, nga kulaba nti tufuna equality. Nitulwana entalo z'abakyala gender based violence early pregnancy banango omwana ow'emyaka omwenda nga ali lubuto aluma kitufu owulira bubi nnyo myaka mwenda omwana ali kumi kumi na gumu genda wali kuwakisa ministries ojja basangayo nga buto bwebo baseduvuto abo bafaawa bananga ti mwena mwesimwogereko ku baami bannammwe ate embuto zivaawa tumanye ziva myaka mwendo mwana nti tubuuza iyo tumanye iyo dokita naye nafe abamu bwe tulaba abaana ngaabo eitha nga ali lubuto oba nga oli yamurepinze naffe fennyini twebuuza n'ogamba nti ono ategeera tategeera naffe tukyebuuza tava wala kyekibi singa kyali muguwa ddalwa ze naamukwata it would not be too bad msajja nayo omusaasi ulira kojja jaja brother era wano mu lockdown kibadde kibinyo kibadde munda mu kayumba n'abo mu kayumba terrible anyway n'owulira awo ng'olutalo oteeka oddulinya oteeka okubeera nefuka feminist nitutandika okukaayana ku mateeka ga wano ettaka biki tetusika ttaka twetaaga abakyala mu business nabo nembakwatako in a different way okusinga abaami siga nti abaami sibaagala naye abakyala beetaaga obuyi baabali beetaaga nnyo obuyambi naye kati beeyamba tugenda tubimalawo naye nga obwana obukyafuna embuto gye buli bungi nnyo buyitirivu abakyala bakubibwa bayitirivu abakyala bafa musana bayitirivu yuno lwaki bakyala awo nituba ntwetaaga okukola ku kyabakyala weewaawo njagala tumalirize puroguramu yaffe eno singa nzikiriza nti kubuuza ekibuuzo kino singa olunaku olwaleero bukyenkya ne bagamba nti Dr. Maggie Kigozi bamuwaddemu obwa pulezidenti kiki kyoyinza osookerako
nyiza kusokera ku kintu kyenda be kijjo kutwala eggwanga maaso kikintu kyokukola okola n'okola business n'oku okufuna emirimu munaagifuna mutya era tujja gifuna nga ffe twekozeemu zi businesses nituwa bannaffe emirimu ekyo fomi kyekisinga mirimu emirimu ne business emirimu giweebwa business gwengo wa government tojja gamba ni minister of finance ke ya mirundi esatu no yo eri bwete era jja kubeera bwete naye singo tuyinza okulaba industry ya zikola masanyalaze weegali aba business basobola okukola emisolo tu misamusamo tuyinza okulaba nti ki abaana baffe bafuna emirimu nga bannaabwe bagitaddewo kagani netuyamba nnyo aba baagala okuteekawo emirimu nituwa skillinga bwekityo kikolebwa weekiri naye twongeremu amaanyi twongeremu amaanyi kyekijja okutwala eggwanga lyaffe maaso kikyolekera bannayuganda abo abatulaba dokita tubasibule bannayuganda bannange njagala buli omu abeere nejjamba mu nsawo beeramu ne ssente onoozibeeramu otya tandika bizinesi yo bw'oba togiyina bw'oba tonagirowoozaako manyi bangi bagigezezaako bwegaana lemerako kiseera kizibu kino ekya covid nekijja kuggwa maaso gye tulaga bizinesi yo gw'ogenda kukola ki osobole okuwa banno emirimu esobole okubeera family business nga abaana bo bajja kubeera bulungi naawe obeere bulungi gye tugenda maaso weewaawo tweyansiza tweyanze gatrab mulungi ye Dr. Maggie Kigozi gwe tubadde naye onaku olwaleero nga tuyita mu bulamu bwe butambudde butya okutwalisa wamu ndowooza olina ky'osobodde okuba ng'oyigamu era nsuubira nti olina kyojja okuba ng'okyusaamu okuva leero kambagezi ekiseera ekirungi.